rinya lyayesu tuli wano nga efld nga tulina ekibulu kyetugenda kubaleteraku 25desemba nga kya broa nn era abantu baffe osobola okubabulirako kuky ekigenda kuber basebo ne banyabo mbalamusiza mwena nze manana joffrey omuyimbi wamwe muisitan wano a twagala kubaaniriza mwena mwena abali eyo bamaama bataata bakogja baganda baffe abaana bato tubaniriza ku lwabiri mutaano muotel 00 kigenda kutokota nga kikisandikire banaye kusente ntono nnyo rdinar tuendakmian zozoka zoka z nga tulina tebo tebo yaffe yabantu bataano mitwalo abiri mutano sing ya mitwalo esatu basebonbaao akasente katono nyo tnaewo muje mutuwagire nzi yayimba enyimbanga enyanga yaziire nyimnenyimba oluyimbanga sindigobola enyuma nenyimba enyimba nyingi banayi mujazrabira ojja kulabak le lunaku nga tubobya mujemwenamweyabaoanatemusubwa nfims a kyekitongole ekirikumma nejjinga tubayita mwenna nebamanejeza